Nkwaniriza nnyo nate mukadde kano wetukutuusizaako embeera y'obudde omwanjuzi nze Lubega Michael. Enkuba ekyagenda mu maaso n'okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebiwerako era we ziweredde essaawa 3 ez'enkya ya leero. Gulu yabadde ewezezza millimeters 9.5, Arua yabadde ewezezza millimeters 6, Jinja yabadde ewezezza millimeters 5, so nga ate mu mbalala zabadde zeze millimeters 2.2. Enkya ku makya tusuubira akasana okukeera okwaka mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, so nga ate mu biseera eby'olweggulo tusuubirayo enkuba okutonnya mu bitundu ebyo ebyetoolodde ennyanja Nalubaale awamu n'eyo mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe. Ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuukira ddala ku degrees 30 mu kitundu ekyo ekya Kotido. Kampala n'emiriraano tusuubira ebbugumu okutuuka ku degrees 28, ate olwo yo mu Kabaale ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 25. Ebyo bye tusobodde okujjira mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera z'obudde, n'olunaku lw'enkya tulindirire mu budde bwe bumu.